Ebyalo bina okuli Kiryokya, Kabukira, Kyamanyoli, Kibaale ne Kikube byebisangiddwamu abafu ab'enjawulo abazze batemulwa ng'abamu bamanyiddwa mu bitundu ate abalala tebamanyiddwa. Okusinziira ku ssentebe w'eggombolola y'e Kalangaalo, Louis Matovu, ategeezezza nti obutemu buva ku nkaayana za bibanja ssaako n'empalana mu bantu abatali bamu e Kalangaalo. Ezimu zaabwe amataka ekyendowoozaako ekimu abamu kuba ne kati ndi mu lukiiko lwa ttaka. Ezimu ziva ku bintu byanfuna abamu bakugamba ono yabadde n'akasente bamulaba n'akasente bamutta abamu baba butemu bw'abavubuka baffe aba boda boda kwali ono omulago baatemula naye nga yali muvuzi wa boda boda ne bamutemula. Abakulembeze mu ggombolola eno abakiikirira abantu ku disitulikiti balaze obweraliikirivu ku bantu abazze battibwa nga bagamba nti abamu battibwa lwa kubatwalako bya bugagga byabwe ate abalala battibwa lwa mpalana z'abantu. Identity Kalangaalo yaffe erimu obuzibu bungi nnyo naddala obusi omuntu ng'ayagala okutta munne afune ebintu ebyagudde mu kitundu mu ggombolola y'e Kalangaalo mu Mityana North Constituency Mityana District twaliza awamu olw'ettemu eriguddewo ku kiro ekigasiza olunaku olw'olwaleero awo bamaze abazibu bwe basse omwami gwe bayita Mwasa abadde abeera mu Kikube nga kigambibwa nti yatunze ebikajjo naku lwajjo n'abitunda 250,000 kati yanyweredde ekiryokya wakati mu budde obw'ettumbi ng'addayo ewaka abazibu bamutegedde ne bamukuba okutuusa lwe bamuse era ne bamwambulamu omwana. Teka abamu nga boogera kuba omuntu bwafe wabaawo ebyogerwa nti omwana ono alabika yatunze ebikajjo kalinaagendako mu kabala nanywa ku mwenge kirabika okuteebereza okwange ndowooza ng'omuntu nti obaoliawo ayinza okubayo abavubuka abatayagala kukola bamugoberedde nga baagala okulyeza obwereere neera bususse olw'obutaba na poliisi tujja kusanyufu nga bannakalangaalo bannakiryokya nga batuddiza poliisi yaffe. Abakulembeze bategeezezza nti obutemu buva ku bavubuka abakozesa ebiragalalagala ng'abantu abamu babavumbiikiriza batamidde naye batematema ne babbako n'ensimbi. Naddala obusi omuntu ng'ayagala okutta munne afune ebintu abamu tafuna ku bintu naye olw'okuba gundi yanyiizizza yatutta ekibanja kyange mu kifo ky'okugenda mu mateeka baba salewo kamuttave. Abatuuze bavumiridde poliisi olw'okulwawo okujja okujjawo emirambo nga gimaze okutibwa. Poliisi kuva jjo omuntu ali mu lusozi n'ono twabayise dda naye tetulabako poliisi bato kujja kunona kujjawo bantu bano. Oluvannyuma poliisi okuva e Mityana ezze n'ejjawo emirambo mu nsiko n'egitwala mu ddwaliro eddene erye Mityana okusobola okwekebejjebwa. Bino byonna bigenze okubaawo nga n'olunaku lw'eggulo mu kitundu ky'ekimu batemuliddewo abantu babiri. Florence Nabbale, Delta TV, Amasukuru.